Mukama wange nsanyusa okusanga. Eso. Yebala emirimu. Kale se. Nawe yo. Kale sebo. Karantini ekwatidde waka. Karantini etukwatidde waka. Tetulina kyakukola naye nga gyetuli. Mpola Mukama akyatukuumye. Kubanga Mukama yasinga mu byonna ebikolwa mu nsi. Bwe twekwasa eka naye nga karantini kino ekyagwawo okuga tubeere tukirabanga. Naye kyakwata ku buli muntu yenna obaani buli muntu yenna kimukwatako. Naye nga weetuli Mukama akyakuumye weetuli. Ate tujja kumalako. Kakati kakawunga bagaba akawunga. Wafunako kawunga. Akawunga bagabira Kampala ne Wakiso nawe ndozo si Wakiso? Eze ni Wakiso emirundi ng'ebiri oba esatu. Tona bakufunako wadde kawunga. Nze akawunga kabwe sikalabangako era sikaagala. Za kawunga akange kenfuna. Abantu ba member bafa ba people power. Ne bagamba nti Katumba kyekiriwo. Kale ne bajja ne bandeetera. Ate n'emikwano gyange ejinjagala ejimanyi nti Katumba ali waka ku mu karantini ate mulwadde wa sukaali. Ne bajja ne bandeetera. Ne bazanyo ne Lwamiti wano, Lwamiti Miles. Yajja wano nandeetera balala bagaba kawunga yandeetera matooke n'aleeta omukyere n'aleeta buwunga nali wano n'abavubuka bange Bobby ne Miro nabo ne tugabana wano nabo ne mbagabanyako ne balirwana aba ye balokudduukirira mu mbeera eno mu mbeera eyo ne baza n'abalala bali eyo abalala bali mu Amerika abalala bali Sudani abalala bali mu Arabu eyo banyambye babeera awo n'agamba Katumba kiri kitya kiri bwe kiti kubanga ffe twemanyi abawagizi ba people power twemanyi abasinga kale nze bino ebyakawunga bebagaba n'obuwunga simanyi bijanjala ebitajja simanyi biki ate bisobola kundukanya nga n'ababirina nabo ate abamu bayiwa biwe kituufu kakati aba people power batera okukubira kasimu ne bakubuuza oli otya abakuweerezayo ku ttooke nga bonna people power munnaabwe kiseera kino tebakyalina nabo we bajja batudde waka mbere bayisiza etya nga ba people power mu kiseera kye tulimu. Ffe tetusirikanga era tuwogera tulina ekintu kyaffe bwe tukikola tugamba ne kitambula ne kimanyiwa buli wamu wonna bw'oyogera ku people power buli wamu baba bakola ki baba bakutegeera. Ngera bwe tulina bammemba bangi nnyo mu nsi z'ebweru mu Uganda buli wamu wonna we bali ffe era tuwogera tebaddeyo ne balowooza nti olwokubanga covid nti people power tekyayogera tuwogera naye ate okukola ekintu kimu kyokka kitiisa eggwanga ndowooza bakirabye omukulembeze waffe yakoze show ekyasoose mu Uganda ndowooza mu nsi yonna yakankanyiza abantu nga balaba omusajja omukulembeze wa people power yakoze ekintu ekitabanga nawo ate n'agiwamu ssente empitirivu ate ng'agikoledde waka ndowooza kati kye tuba tulaba nange nteekateeka ku Yidi kuyimbira ewaka wano nyimbiremu abantu bange n'aba people power mbayimbiremu era ne ku Sunday tulina show gye tugenda okukola enansana eyo era ng'ejja kufaanaganako ng'eyo ejja kubeera yawaka naye nga tugirabira ku mutimbagano girabira ku mutimbagano kubanga nze mukulembeze w'ekibiina kya Wake Up People nina abavubuka abo abayimba ennyimba z'opposition bangi nnyo bagambye muzeeyi kati nga mukama waffe bw'amaze okuggulawo aguddewo oluggi naffe tukiteekeyo konza ate walinawo obuzibu okukooka obukoosi tugenda bakookera tukirindiridde omanyi bangi babadde bajja boogera nga bagamba people power boogezi naye covid abazibye omumwa tebakyalinayo boogerera kati musazeewo okutandika nkola eyo kati tutandisewo okutandika enkola eyo manyi mukulembeze kasita ayogera omukulembeze abakulembeze bangi naye njogera ku mukulembeze wa people power Kyagulanyi Ssentamu gwe njogerako pulezidenti waffe 2021 gwe tutunuulidde era waliwo ebigambo byempulira bibatiisatiisa tebabatiisatiisa okulonda kulina okubaawo oba kwagala oba butayagala ono covid ye alina okuvaawo kubanga era mumulaba
takyaliwo biryawo abantu tebakyakitya nnyo ng'ate bekibadde mabega kubanga abantu batambula bwavu we buli mu ggwanga naye ffe tekitugaana kwogera ebibi tubyogerako n'ebirungi tubyogerako okitegeera ssebo kati ekizibu ekiriwo tuyinza okulowooza nti covid yagenda kuggwawo mu kaseera era 2023 okulonda naye njukira omukulembeze era yayogerako ndowooza olwogero olusembyeyo ku UBC n'agamba ye tasobola kuzza abaana mu masomero olw'embeera eriwo naye kiba kikyetagisa kutwala mwaka nga abaana batudde waka asooka alwanyisa ekintu kino kati watya nga tutuuse nga mwezi ogwokutaano ogw'omwaka ogujja nga batugamba kikyali bubi eyo tajja kutuukayo kubanga amawanga agatusingako obunene agasinga n'okuba n'eddagala gatandise okusumulula abantu baago n'endwadde gye zaava batandise okuzuma kati ate ffe abali wano mu Uganda tugaana tutya omukulembeze anaagaana atya okuggulawo nti kubanga ng'ate abalala bagguddewo ekibadde kitufuga ge mawanga nga America, Spain, Denmark, Bungereza amawanga ngaago China kubanga tegaguddewo naye ate oba yatandikira olumbi ate baguddewo yanaagaana ekitegeeza bw'agaana abaasazeewo kugamba nti kulyaza amaanyi abalonzi ba Uganda okitegeera naye ffe tetukikkiriza era tugamba nti tusabye nnyo endwadde eno egende era eri mu kkuba egenda covid tayinza kutta bannayuganda tekisoboka gwali oliddeyo yafudde obulwadde buno mukama atukwatiddeko tetunafiisa ate batuwonya nakuwonya ne bagamba nti baasiibuddeyo bati bawonye kitegeeza Uganda eyina eddagala twebaza Uganda eyina eddagala eriwo gya covid okitegeera kati kitugana tutya okulonda mu maaso gye bujja awo tuteeka okulonda ya kakati muteeseteese kutandikira ku ki nga bakatusumulula bati ekibadde kigenze mutandikidde ku ki anti era we twakoma we tutandikira tulina okutegeeza bannayuganda kiki ekituufu ani gwe balina okulonda kiki ekigenda mu maaso n'okuba nti buli muntu yeebeereramu kubanga sipiidi gye twaliko yali y'amaanyi nnyo yali leesi ogiwuliriza nga n'abalala batadde ku puleesi ey'okukogga obukozi okiwuliriza naye kati buli lukya ate kituyambye nnyo kuba kati twamaze okulaba omukulembeze waffe w'alina okwogerera okitegeera libadde bamubikkako ki amaaso talina waayogerera naye kati twakitegedde mpozi zabadde miliyoni mmeka wazitegedde bulungi nnyo ezaalabye miliyoni 4 n'ekitundu nsuubira kati miliyoni 4 n'ekitundu zonna nga zitadde kuli amaaso ate nga zimulabye mu ssaawa obusaawa ate ab'ekibuga balina data naye olwayo yandiyegombye mulanga mu kyalo talina data naye nga ayayano mulabako naye kati era tuli mu kubikolako era tusindika obuntu obwo mu ngeri tusindika buli wamu buli muntu n'amanya shobo yakoze eki bwe yatambudde kati awo omukulembeze ajja kwogera omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu alina okwogera era abantu babeereyo nga bakimanyi nti lyali era mulamu talina buzibu mwamulaba abantu badde beeralikira tebakyamulaba tebakola ki mulaba musajja mulwanyi yalwanirira abasajja abaali ababbi bannanfuusi abalyake abaali babbye sente z'eggwanga bazeeyongeza miliyoni 22 nabagamba eno nguzi era bwe yatuuka n'agamba nti eno nguzi buli muntu yatandika okukankana ne bazizaayo kati bonna bakankana bwe bati neraba obubbi obuli awo mu ssente z'eggwanga baali bamaze ozeegabanya naye n'agamba nedda tekisoboka yekka yayogera eddoboozi ne likola kitegeeza eddoboozi lya Kyagulanyi bwe bwalyogera likola buli wamu era buli muntu aliwulirize osegeera so ya kakati waliwo embeera gye bataddewo nze gyenja okulowooza oba yakutiisa mmwe abagoberera Kyagulanyi okusinziira ku mubaka zaake just bamusanga busanze yayamba bannansi abali obubi abawadde kamere takuŋŋaanyiza abantu atutte muntu sekinomu nga bamuli katumba n'enkuwa akaveera k'emmere n'entwala ewaagundire mu akaveera k'emmere ne bamukuba mu nkuba etiisa mwe tekibatiisa nga mwabagoberera Bobi Wine nti bayinza ogenda babanyiga mu ngeri eyo bajja kumulamwa ekitegeeza anti mu lutalo mubaamu okufa n'okuwona ate mubaamu abalwanyirizi b'eddembe zaake mulwanyirizi wa ddembe era nsooka okugamba bannayuganda mwebale nnyo okusabira zaake natafiira mu mbeera eyo ey'obulumi bwetyo ey'abantu betugamba nti bali awo tebategeerekeka bw'ogendewo omuntu n'omukwata n'omuteeka ku mpingo n'omusiba n'omutwala nga oli w'amateeka ate n'omala ku ssaawa emu
n'ogamba nti omuntu oyo sife twamukubye kyokka aliko ebinubule naye nga wali omukwata teyaliko wadde ki wadde akanubule n'akamu n'omala n'omukwata n'ogamba nti sinze tetumanyi yali alwanyisa abamukwata ng'ali ku mpingu be yalwanyisa empingu kitegeeza ki bannayuganda abantu aboogerera ebitongole muleke ate kuwuddisa bannansi muleke kuwuddisa bansi nga mwogera ebigambo kubanga babawa ssente mutunule mu kamera nga bwe ntuludde wano oyogere ebintu eby'obulimba ebirawa n'ayonka omuntu ali ku mpingu alwana nani era bwe mwali mukwata yali ku mpingu ne mumutwala mu kkomera ate nga lyammuyi ate ne mumala ne mumutuusaako ebyo mbu yeetuusizzaako obuvune atya ani asobola okukola ekintu kifaanagana bwe kiti omukulagirira poliisi yakugamba nagamba omuvubuka oyo wafujjo nnyo tebamanyi balina magiki kubanga bamutwala mu kkomera nga taliko kinubule ye neyeekuba neyetuusa ku mbeera gyalimu yokubeera nga tasobola nakusituka wansi anti era n'oyo omwogezi oyo ayogera si yasoose okwogerera poliisi wabaddewo aboogerera bangi ababadde ab'amaanyi abalimbalimba naye tebakyaliwo kuba ne basimye mu nsubuga baali boogezi ba poliisi owuliriza waliwo bano bakayima nabo baali boogezi ba poliisi kati byayogera ensi emulaba enkya gavumenti zijja kukyuka nga biwayogera ayo yennyini yagenda okudda mu kamera agambe bannange nayogera ku zaake nali nnimba okiwuliza nayogera ku zaake bye nali njogera nali nnimba nga yeenenya bajja kwenenya abo bonna balokoke badde mu gavumenti entuufu naye nga byemwogera kati nga babawa ssente ebyo mwali badde muvaako n'okutulugunya bannansi omuntu gw'otulugunya muntu munnayuganda azaalibwa mu uganda kati nawuliddeyo n'ebigambo ebigambibwa mu simanyi basimanyi olw'okubanga muki muganda owuliriza kati bwe muba mutandisa ebintu ebyo bye twali tuvuddemu ebyo ebyokusosola mu mawanga uganda mugenda ogireetera obuzibu obw'amaanyi ennyo okudda mu kusosolegana mu kitta bantu ekyaliko ne Rwanda kasa mutandika mbu mukuba gundi kubanga muganda mukuba gundi kubanga awagira gundi no bino ebyobufuzi mwali badde mubiteekawo ne tubeera mu leesi nga buli muntu asobola okweyogerera Bobi Wine mumukkiriza okweyogerera n'ayogerera abantu ne bakkiriza ne President Museveni nawe n'ogenda n'oyogerera ewuwo awantu w'oyagala abantu ne bakkiriza byokola ki byotugamba so si kugamba bugambi nti omu yaaba ayogera okiwuliriza eyo teba democracy kyetaaga buli muntu ayogere bwe bibanga byabufuzi nga ffenna twogere abantu basalewo ani mutuufu ani mukyamu naye okubeerawo okutulugunya bannansi kikyamu kifuukidde ddala ekikyamu kubanga ebintu mbikola mbiraba President Museveni nye yagamba nti wabeerewo abeerodiyu bakwefuulidde batandise okuba abantu amasasi misana ntuku olina avyo agamba ate oyo tumunoonyerezaako simanyi aweerodiyu gwewawadde mundu ate n'ogamba nti okyamunoonyerezaako eka okunoonyereza mu gavumenti ne poliisi kyafuuka kya bulimba buli saa kunoonyereza omuntu gw'olabidde ddala ng'akuba omuntu we papa aweerodiyu bwe beetambula babeera 5 oba 6 ne mubulwako eyakubye omuntu esasi mbu era mukyanoonyereza abo nno abantu abo babagenderere naye ffe katusabe busabe nti Mukama atuyambe kubanga ekintu kye tuliko ku ssaawa eno kyakununula bannayuganda embeera gye balimu embeera enkyamu embeera enfu etakyategeerekeka abantu bali mu bulumi abantu tebakola abantu bali waka abaana ne bali waka abantu balwadde tuli ku kirwadde kimu kye mulowoozaako kyokka ekyokulowooza ekirwadde kye mulowooza ku bantu bannayuganda nga mugamba nti covid naye abalwadde ba siriimu abalwadde ba sikosero abalwadde baki bonna abalwadde abo mubalaba naye lwaki mubadde ku kirwadde kiri kyokka kati abalwadde ba siriimu balinawo eddagala gye balijja ffe tuli balwadde ba sukaali mulowooza eddagala tulijjawa owuliriza abalwadde ba sikosero balijjawa entambula teriiwo mwagisalako gavumenti yagamba nti abantu babeerawaka abantu ne bakkiriza naye mulondodde abalwadde ababadde abalwadde kuva emabega oba mutangira ekirwadde ekijja obuza okusinga ate okutangira endwadde eriwo gye mwamanya abantu mubayambe abantu bali mu mayumba bafa njala omulwadde wa siriimu alina okulya emirundi gyayagala omulwadde wa sukaali alina okulya emmere nga asosola nsosole kati mugaba emmere naye siwuliranga mugamba nti abalwadde ba sukaali babalwadde emmere bweti wabula era nabo mubawa kawunga na bijanjalo ate bye batalya okiwuliriza ate kati bye muwaayo bimugamba bo mubafuddeko ddi
nalaba bano abalwadde nga babasiibula simanyi balwadde baki sorry abalwadde ba sikosero